Obulungi tebwansala nga yafumbirwa eddeekeezi, naye enseebeeze n'egonza Oluganda terinda musere kukubira myasi mu birumbirumbi. Mujjukire omuyera ateekomoma alya obwami ng'Abaganda batunula, so ng'omujjwa eyeekomoma tamanya buwoomi bwa jjolwe. Nze nkutte kijungute kyennyini siikayanira ejjuba. Muliwa bwenna abafaananyeeko omukazi omutundwa. Omanyi omukazi omutundwa yeesibira okunywera, nange naalinnya kubanga omukazi talinnya nju ate neegwa omunyale. Olwo ntandike okubaluula, omanyi awuliriza omubaluuzi, amatata bagaggyako ebikalu. Ntandike okukuba enfuluuta. Awali akaloka omutaagwa we gukuba omulyantaakuluzi. Musisi Bbosa Geoffrey Munnabusiro Nkonge ya muvule Nantagwira kyeya kimu kiwoowoolo munnyo gwa vvu atalina mazzi talya saava omwana ow'Abambejja omukenkufu mu lulimi Oluganda luno kawoomya lulimi era Ssaabasonyiwa olulimi Oluganda mu nsona lulimi eno ey'ekinini empoomera ennyo era enyumira abantu okwetoloola Ssengendo Nabulamu. Mutya nno mwenna bataayi gye muwangaalira eyo gye mukabira twawa abamu ate abandi nga muli mu kkuba jjejjerebu ng'oli alonze erinnyo. Abalala nga bali mu kulemberalembera mu kkwaba, abalala nga bali mu kulembekera ow'ettanda amazzi, ate nabo ne tubeera nga ffe tubawongerera basobole okuba nga wamma Lugaba Ddunda oyo Namugalo yagalula ejjembe ly'enkoko n'aliggya ku mutwe n'alizza ku kugulu, akonereko n'okukondekera ekyosi era embeera yonna etambule kinnawadda. Tusanyukira abo abafunye ebirungi mu ngeri zonna n'abatannabituukako naye nga mu butuufu bisoomya, mutere mubifune, muyogeeyoge ababifunye, abali mu buzibu obw'engeri zonna, abeesittalidde ku misalannyanja, abakoloboddwa ensanke n'etiiriika, bannange twongera okuwonga. Ntuuse nga bulijjo Ssekanyumiza kawoomya lulimi nsomese ku mboozi zaffe nga bwe nabagambye nti muwulirize nnyo ekinogezi ezzooba lino lyonna eryakasambula ogw'omusanvu mukimanyi gaba matikkira ag'empologoma ya Buganda Kasambula 31 Kasambula. Zaali ennaku z'omwezi 31 Kasambula 1993 munnange ne tutuuka ku kkula. Olwaleero mu katundu kano ebifa ku matikkira g'empologoma ya Buganda njogere ku ki? Twatandise jjo kano katundu kaakubiri gwagoberera obulungi era jjo twalabye obukulu bw'eddiba lye basumika omulangira nga asikira Namulondo y'abajjajjaabe ennungi ennyo. Ne mbannyonnyola akawonvu n'akagga ne mbalaga n'omutaka Mugema nga bw'ali mwambaza era lwaki yali mwambaza. Gwe ataawulidde katundu ako kanoonye okafune kubanga wasubiddwa nnyo. Olwaleero kansomese ku lusozi olukulu ennyo kwe batikkirira empalabwa. Nalwo mulumanye olusozi luno lwe lusozi Naggalabi. Naggalabi Budo. Olusozi luno edda kigambibwa nti lwaliko emiti emibajjangalabi. Kwalingako emiti egiyitibwa emibajjangalabi. We nali nkola okunoonyereza bannaffe Abanyoro bantegeeza nti ate bo omuti omubajjangalabi baguyita omujungaŋŋoma. Ntalaaze sinoonyereza mu Buganda bwokka naye ngenzeeko ne mu mawanga agatuliraanye. Abanyoro baŋŋamba nti omuti ogwo bo baguyita omujungaŋŋoma. Ffe tulina ogwo muti gyali mingi nnyo ku mutala ogwo era ne bagutuuma Naggalabi. Naye olw'okuba nti nno kwaliko omuddo ogwali gusanyusa okulaba, munnange baagutuuma Buddo Bulungi. Obuddo bwali bulungi obwaliko omutala ogwo ne bagutuuma Buddo Bulungi, naye nga kati baagusalako ne baguyita Buddo era y'ennono y'amannya agaabiri tuguyita Naggalabi Buddo. Naggalabi Buddo ku lusozi okwo Naggalabi kwe kutikkirirwa omulangira ng'ali eŋŋoma ey'e Buganda, kubanga kano kalombolombo akaatandikibwawo Kabaka Namugala, kubanga waliwo omusawo eyayitibwanga Buddo eyasimbako ejjembe era n'agamba Kabaka Namugala nti buli oyo yenna anaasemberera okulya Namulondo alina kusooka kuyita wano, kababeere bazzukulu bo Alinnye ku kaswa kano, era akaswa ako bakayita Nakibuuka, kali ku Naggalabi okwo. Okwo omulangira kwalinnya, ate ne bamusumika munnange ne bamutikkira. Mikolo mingi egikolebwa, naye tukyagendera ddala mu maaso n'ekitundu kino. Nja kwongera okubawa ebikwata ku Naggalabi. Lwaleero muyize oba tusomye ku nnono eya Naggalabi ne Buddo. Waliwo n'abawangalira Buddo awo, naye nga munnange erinnya Buddo we lyava mubadde ng'oba oli awo temumanyangawo. Kaakano nga mutegeddewo, ekyo nno kyekisingira ddala okunsanyusa nze Munnabusiro. Ne Naggalabi naye mumutegedde olwaleero. Olusozi olwo nno omutaka Lukuuma wa Mmamba, era ava mu ssiga lya Muggula Entebe. Mutabani wa Mugula Entebe ono yennyini yavaako enjogera egamba nti ezaamugula, otudde mu zaamugula, atudde mu zaamugula, mumuwe ezaamugula entebe, kuba gaali mayinja nga naye gakulanga ntebe awo mu lusenyi Sserwanja ennyonyi mwe zigwa. Abamu nabo tebamanyi nti ekisaawe ennyonyi we zigwa awo mu kisaawe ky'ennyonyi awo baayitangawo Sserwanja. N'erinnya Sserwanja ab'Emmamba kyebava balituuma ennyo, balyagala nnyo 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 nnyo. Naye nga Ssemanobe ow'Emmamba oyo y'avunaanyizibwa ku lusozi olwo. Kati nja kudda ate n'ennono olulala, nja kuba mbawa ennono y'erinnya eryo Ssemanobe, kubanga baasooka kumuyita Lukumbi Lutono. Hoho! Abange, ebitono biggwa byokya, eddiba ly'ensiri likalira mu ngalo, ate era ebitono biggwa byokya, omukazi tabegera bbabusera. Naye saagala kukijjanya bulugwe nga nerabidde obuwuula, kubanga ekyamazima obudde bunzibiridde, akadde ke kantwalaganya akantimba nga kali munnange akenkobeera ketwalaganya ebbuuta. Naye mutambuze obubaka obwo mbutuukire ddala bulungi nnyo ku bazzukulu ba Nnambi, kye mbasaba bannange. Weewaawo sinze ate mbakola ki, sinze mbavujjirira mu bya mu kino na kiri, naye obubaka obwo mubulabye nammwe nga mu butuufu bwetaaga okutuuka ku bazzukulu ba Nnambi bonna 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 okwetooloola ensi eno. Nange bwe ntyo bwe ndabise, ndabise bwe ntyo era nkoze bwe ntyo olwaleero luno, kubanga omuvubuka omunaanya bw'atabba afologa. Abange, kitabo Olulasanga eyo ekisemberedde okukuba oluku mu mutwe, kyo temukyerabira. Kale oba mukitegedde, ebyankwegayiridde bimenya omukono. Akadde ko kalabika nga mu butuufu kansuulidde zibikira mu luwenda. Kale nno ke bufuuse obw'enkirunzi konze sijja kulinda buyanja kufaanana kalenzi we, ate n'emyungu emyagiikirize ejja asentamu. Nze bino mbimalidde wano we biggweredde, eby'abasumba biggwera ku ttale. Abalasanga ye mugundiire, Kitumbi atumbiire, awangaale omwana wa Nnabijjano.